Zetu wa blogger mu Uganda wonna ichuli King Kong worldwide nobody else mubanga kutaka ne mu mazzi bala bagezaako naye tewali nobody else ichuli alone kuva wano mpaka Katakwi Mukono Kayunga Lugazi Katosi Owino Lukunjiri Paida South Africa Montreal Michigan Kano eyo yonna tulina abajasi bangi nnyo eno yafuuka empire president engeri genetic nga KRO bya mubiri mukwano gwange yabikola company bamuyita Jojo Taylor njabbi kunyumya abeera UK aha kakawala katina kamasa abeera tekalina nonsense eva ku Facebook yakoze ba business kaka anti nga akatadde mbya nonsense tekagala kakola bintu zino product zaako kaziteka mu sente bazikolera eyo Japan okitegeera ziri ku European standard ne Africa yonna kagala konkalinga kati kali mu Kenya Malawi ne wane Uganda UK kadelivaringa kafuna European license mu Europe okufuna license y'ebizigo creams sibyangu njabbi kulaga maaso awo munda kiba mpabulayo bajja wano abasinga basula mu hotel apartment wa ekyo twali kutokimanyi omuntu bw'ova ebweru nojja wano e Uganda osooka n'obanga kyoyagala okusooka kwe kulivinga the same comfort ki life nga woobadde okiwulira si kusula mu nnyumba simanyi ensiri simanyi ate kyo nnyumba eyingiddemu omunya aba ayagala alivinga eddala equal nga wabadde ebweru moso ali ku holiday ali kuki holiday tekitegeezangako kugenda kulambula kojja senga simanyi anti nedda holiday kitegeeza era abazungu bagamba nti holiday is time for bullshit ne baboso basanga bekola ebintu byetakola ki kubanga ali mu holiday ayagala asanyuke ne mukwano gwe yasoma naye mu primary agenda alabe ku muntu gwe yakola naye business gwe yasanga ku nnyonyi mwalabira ne ku cousin naye kati wane Uganda omuntu wave bweru najja n'abeera mu nnyumba ye abooluganda bakubako nani limited access isima yakomyewo simanyi yazimbawa kitende najja senga we mukono ogenda otuukaawo nga gundi budala ze ne budala yazze simanyi yazze n'abaana ba Antirukiya simanyi ogenda ovawaka ng'oyononye mutwalaga unexpected ozuuka buzuuku sooti n'olaba Musa simanyi omwana wa budala abaana ba Lukiya simanyi senga meegobedde akulinze okitegeera neighbor bonna bagenze dda bagenda isima yazze ne bagifuula big ki issue oli kupula oze kuwummulamu kati omuntu afiringa better wabeera mu apartment kubanga Abannayuganda apartment zinabayingira muki mu bwongo wawulira nti simasula buziga mu apartment walijje wako okubuuza ku taata we mutugambanga mumutulabira alabika atya awo bakolima naye bagende nga bakimanyiira social transformation abantu bangi abavudde ebweru kati kiri nnomo era abantu obalaba tibaagala ebyo banyigiriza oyinza oba oli wa family member wange nenga sigwe mukwano gwange ekitegeera tuli ba family member ba brother tomanyi byenkola nina benkola nabo ki business so tuba twagala tufuneyo olunaku lw'engenda ndale ku bantu abo ate nkola ebyange ago n'amakaago okutegeera nti obeera Bukasa wali nti amakaago yakomyewo gyali Bukasa bakuyina ka unlimited access nga olaba president baga abaana be unlimited ki kati gwe woba n'ennyumba y'Ebuseka nga gy'obeeramu nga bamanyiwo yeepakira weepakiza okuva e Masaka ogenda okulaba senga Nuuru azze n'abaana 6 ono munnaye yayebukojwawo yabamutobera boda simanyi ne baleeta endwadde simanyi ali lubuto essomero lyaga kagamba ebintu byotali budgeted for okitegeera kati omuntu kyavaaga awaye kansule muki mu apartment 2 abantu basula mu apartment for security mutayagala kusula kubanga yazimba Namugongo
abamuzimba wano bagalaji wano bakubirawo byuma nyumba nnungi ne surrounding ovaamu wani ate motoka ejje omuntu atayagala mukuba katayimbwa atayagala mukwata mbadiya atayagala mubba bintu bye kati apartment zebazimba mu Uganda nze ndi mu construction apartment ozisanga abazina AC shower gundi warm tanker balcony askali si buli muntu kumala gakola ki gayingira kati ekyo kimuwa budgeting ne security ku bintu byo wobeera mu baŋŋandazo stocks ebula ndaweya nebula simanyi kano gasibiraba obuntu obutonotono bo bamanyi tuti tojja butegeera kati kumba omuntu webwe lutakyagala omuntu manata za balance nalowoozo nti weerabidde omuntu webwe lutayinza kwerabira balance just wana Uganda bakitinga fane ne bamutuma ntifikako omutwalo gumu kitundu n'alaganga nti abeerawo mb'ogwerabidde ng'agwerabidde atya aba ategedde butegeezi ti oli cheap babyo bikola nganti gayi mu family gwe tula mu family otume amagi ate wowe ovudde bweru byonna bye bakola babivaako obanga babadde batalya omunnyo butto simanyi butto amagi buli kigulwa gwokola ki naye ng'ate babadde baliivinga nga toliiwo so they turn into you, they swam into you. Ogenda okuddayo. Sawa yo nga togiraba. Ogenda onoonya perfume otomulaba. Akabuno buloro onu bwe akakwatako tomutegeera. Anti anko Mukasa yabaddewo, anko Juko yabaddewo, mutabani wa Jumba yabaddewo, abaana basala babaddewo, Senga Lukia yajjawoko, Owero si yaliwo mukwa. Kati onoogamba ani yakitutu. Nayibe enkoma simaito enkoma yakwayo naye agobuyambi. Aha, ne guva ku ebyo oyinza noba obuyambi teri kinyiza muntu wabweru kubulwako buntu bwaba abantu bebweru balaba obuntu obwo obutonotono bwayina. Abwagala nnyo ne webwe bracelet abwagala ne kagamba ate abantu ba Uganda balowooza nti kano katakana leka takagala nnyo bateebereza abateeberereza omuntu webwe lukyeka kana nawe takyakaliko nnyo kumba akatukojjewo nakagula mu duty free mukwano gwange ya kampani namusanga Japan mukwano gwange mu Spanish tomanyi mukwano gwe tulina oli kakuwa katyaka ki katuwe kati kazo bakatono nga kamininga too much to you Mukitegeera abamu balemerako naawe kakati obalaba nti omuntu webweru ayagala apartment amalaavu gagenda ekisubi ewammwe ewaka kubanga byavudde nabyo ewaka bimala ebintu abirese muki mu apartment talina kyasuubira kubula roolo perfume ringi nekiresi obuntu obutonotono obwo okitegeera sando zange obwegenda olaba osula mbekika sando zange siziraba tookazono tookazooli bannangani yalabye ku kantu kange ak'omuntu awo bakalu nnyo ku maaso kati beera mu apartment yo nkubuulira beera mu apartment omuntu ne wajja okukulabako mutuula wano mu ddiiro chicken ne mulya n'akola ki tomulaze nnyo byozze nabyo kubanga keesi yokka oleeta ebintu bya kilo 35 naye kuliko engatto zo kuliko engoye zo naye nga oli agamba wandeeteddeyo ki n'okwata t-shirt nga ya polo nga wagigula ddala ssente n'ogimuwa wovawo n'atandika nti laba kasaati ke yandeeterayo kubanga bamanyira zimasaamasa mubonyaabonyezi nnyo abantu b'ebweru sajja ayinza okukuwa akantu nga kali valuable nga ka bracelet bwe kati oluvawo ng'agamba ebweru nno kano ke yandeeterayo tafuddeyo tegeera kaki tatreasuringa na mukisa gwakuba nti oli akuwadde mwenna bamanyira nti okumuwa olina muwansa oyangoye omuntu akuwadde t-shirt ya Ralph Lauren genda olabe sente mmeka ya polo okiwulira mtu akuwadde t-shirt sati yagigula ya Tommy Hilfiger yagigula mu Brothers yagigula mu Orleans yagigula wa omuntu alina perfume ya beeyi ya kitundu ekisigaddemu akikuwadde olw'okuba beefuuyira nkubejja tamanyi nti zino perfume ziza drop B kubanga agamba laba perfume gwe yampa yaggwamu ate nkulimbye nze mbamanyi omuntu akola designer perfume yagyefuuyirako oli muganda wange ya beeyi kuwadde ekitundu ekikoze eki ekisigaddemu sinatuuka na Amsterdam nga perfume agimazeemu bako kiki eri perfume ya designer yakalandinga ku airport nkusange wa anti era zayisima sireeta bintu ifeze Sweden sipakira kintu kya muntu ebyo byanta mu bukopi bw'abantu n'oli ali ebweru naye abamukopi yateeka ono kuki era musange ku airport because edda walingawo omuze nga abantu babapakira ebintu bwasukka airport nga naawe tokyabikoze eki
tokyabifunye anti nga nayagamba munnaye natuukidde mbeekika kesi zange nina byesiraba simu wampadde nnya naye nga ndabako mmeka bbiri omuntu onoomutta kati ekyo kyaliwo nnyo between the period of 2005 awo wonna ng'ebintu bibula ng'abamu ddala bibula ku bafamire nga wegambye nti edda abantu batuukiranga waki mu famire ne ku airport bibula anti osanyuka noga budala ekesi wano wansi negenda agenda okuddamu otegeranga okitegeera bantu bangi abekika n'abagezi baalingawo ku airport nga bamanya abantu edda nga abantu bava mu nnyonyi n'awanika emikono ensawo zaalina n'azita n'adduka naddala nga yaleka akaana e Uganda n'asanga kali mu myaka 12 bana Martini you are grown up agenda okakkananga ekesi yange ng'emiranga gibeeraawo kati ebyo byonna abantu bagenze nga bamanyira nti omuntu okuva ebweru edda nga omuntu waba n'agenda ebweru ffenna waka tugenda werekera kkoni emmotoka nezeesomba ne mwewola amafuta ne mulinnya waggulu ne musukula soda ne mulinda okukuba bbayi kati byakola ki byavaawo so ebyo bye bireetedde abantu okugamba nti munnaye gundi muwadde ebintu musange ku airport nga yakakola ki yakatuuka n'ekikooya nnyo kimalamu nnyo amaanyi kirekawo nti noba tonneesiga nze omuntu woba ontumye nga nja kutuukiriza nzikiriza naye omuntu waaba alina okumpamu resting days 2 ennyonyi ekooya naye nga nzikiriza waalingayo abali dishonesty n'omutika essimu zo nnya sebo ku airport nanze oli brother oya samulaba nagenda otuuka poliisi etukutte bakyekinga bintu byange nga omanyi Uganda simu zakola ki zabula so kyalekangawo eyo embeera naye kati Salabedi agenda abigonza nga ani akupakira ebintu London Salabedi nnaku 2 Kampala kasaba teka nti obeera mu apartment ng'ebyokukyala babijja muki mungundi sina banganda zange wali obalabyeko wano bagamba waayo jatuukayo nga taliiyo basikali bayo baba bakambwe bakubuuza oyagala ani okategedde kati kawa omuntu planning schedule naye wootuukira mu famire bayingira mu kisenge kyani tojja kisiba anti kati enoozanya n'abato naayingira mu nnyumba asawo kesi zeggudde ziri awo kati ogenda okukolekitinga nga ebintu ebibuze nandaweya ziki zonna zibula abatalabanga kwandaweya za Adidas gomanya ndaweya zebweru zetwambala bakuzina ntu zebagule ne Uganda kati eri paaka nenge gye bagipaakinze kati agambirawo wadde baba yagibadde mugaji nyakule ogenda otegeera nga wakambala muziri omwenda ng'endalo zaali Adidas 3 toyina gwona accusinga bonna batya tibatia ne justice bagamba nene baba naye yavudde bwe kyokka ali kwandawe ajayombera mbuno omuntu bamwambula naye nga mu Bannayuganda mwajjawo omuze nti wenzija n'ebintu byange ebipya mbase byagala nze nange olaba bipya kwana ffe twatugenda ku holiday oba abantu beberu nga bajja ku holiday naye lwagula ebipya tubeera eri mu tracksuit soyinza nozikoleramu emyezi muki 6 naye omusama agenza alonze engoye ze perfume ze glass ze aze Uganda kuba ku holiday naye zambala so omuntu atuuka wano nabanga ataligana ku holiday nga yazze ku holiday nefuuka si na holiday ngali buki holiday nga ye muboye buboyi kwe sobola abantu abayagala agenda awumule okitegeera alambule Uganda oba ogimisinga oba oyagala olabe ebintu alo wali olumbe lwa Mukasa simanye anti tulina okugenda mu meeting y'embaga ya Naaka teriibunuwebane embaga gwe abantu tebalina bwesigwa tebamanyi mukwano Uganda temumanyi muki ate muyimbayimba ennyimba zammwe zonna buli ayimbayimba kulavulavu kijje muyimbako timuyine mukwano kutya omuntu ne bwakulaga omukwano Faruku omuntu asigala ayinamu obuntuntu okitegeera ninga nze ndi mulambo okufunkulaze muki mukwano waliwo ebintu byenkola fu ssente waliwo negwe nnyinza okukola fu ki for love oli kyali wange kati ajamisi we mba mukolera ebintu simukolera ya ssente mukoleranga nyinza n'okugenda nansanga mu bisaawe kati juzi yansanga ku kisaawe nze nga ndi mukola ki kola bibyo kukola byange nanga isima okitegeera nesinda mukubirako nti nzigi eyo tuli bamuki era namugamba nakwedda nga olwengeno omulaba nga mpaayo ku ki timugaji nemesa okujja okubuuzaako kubanga nange mulinja kulowe kwa buli wenkubuuzaako mpaayo ki kati nakitegeera nsobola okugendayo ne tunyumya olunaku luki
lulamba yesiri mulema ndoza n'omutima mulina yakkakka n'omutima yakyobola abantu atamanyi kola mikwano kati nzi saagala mbeera weetyo waliwo abantu bange nga nkuyirawo omubiri kullo Faluku omutayinza kujja n'awaayiriza Faluku n'embeera bubeezaawo okitegeera muga nedda ssebo tebakirina era olaba omuntu oli ne wamulaga omutima omulungi era amuyite eno okitegeera nze kati bintuuseeko nnyo tugende ku mukwano gw'onsereko namwagaliza obufumbo obulungi onnange ensi nti kyegambye wentyo simuvuddeemu teyantegeezaako niwe yawangula teyakola ki teyampita ku pate ne soyalingi pate teyampita okitegeera kati nzaawo isima saagala kurashinga emikolo gyo by'abannayuganda gundi nze ndi waawali nze isima kati ndi ku kirasi eyitibwa obuki oba etegeezebwako kubanga era birala ng'abadde akola ki antegeeza okitegeera naye kasita omuntu kasita atandika okweexcludinga mu bintu bye okitegeera events waliwo events counting nga events nyingi juzi yali ku live ng'agabira abantu ki sente naye era naffe nga tuli mu bulumi fe ttiimu yo covid yatukutte okitegeera era omuntu omucekingamu ng'ofunye kuba nawe yatuukira okugabira abantu bonna balonzi bekituufu era asaanidde abakole ki abawe naye era ne Museveni atunula nnyo mu task force eyandeeta ku ki mu ntebe era aba task force nabo babakola ki ne kati nze wa task force wendaba ng'ogaba bugabi ate nga nze ndi bubi okitegeera kati omuntu wowangula kyekyo ekitegeeza nti oli part of somebody's team era bayita ttiimu y'abawangudde ne musooka mukolayo kaminiki pate akosaakola ki teyampita soyaling in is a moment kuba tuliraba bloggers ezikola amaki amawulire abasauda madanda kati abaana kyekibagazo ki on opposition nti otubeereddewo otya okitegeera ombeereddewo otya bantomera emmotoka banziba ebintu mu nnyumba nga ndi mu kampeyini okitegeera era nga olaba ajamiisa tudduukirira nga nina ekizibu okitegeera webagamba ndi mulwadde y'omu ku basooka okugamba nti kyekiruma isima kuba amanyi ndi ku ttiimu ye inginiya Magogo amanyi ndi ku yes obuntu bulamu busaana bintu okitegeera ne woba kale muli omanyi nti bali politician bajuzinga ne bakuta okitegeera naye era ne Museveni omulaba amala akalulu n'abakaate wajja okukola ebirala naye era ne bali abalaba up to the level tola abafulusiga abawa advisor ababuchamani ng'abayita mu soyaling olowooza tamanyi nti kati eno section engikomyawo ne wabala bakalo batumuswaza nti kati already MP naye era waliwo enkola kubanga tewalijo okuswaza kuga buli muntu amulabye nange buli muntu amanyi tuli ki tiimu yemu okitegeera naye nze just mwagaliza obufumbo bulungi mwagaliza emikisa emirungi naye just munsi abantu balina oyiga omuki omukwano ntono omukwano gwange kubanga bulwembeera era natuuse ne ku TV ne banganga tebakuyise ne mbaga ate bajja kumpita ne banganga ate ng'omukolo gwa leero ne mbagamba nti ndi famire oba abantu engeri gye biri bya covid ng'abantu bayagadde bantu banna tewalabye tenti erutembe yabadde nga zino balema mwe bayimbira zironki okitegeera bamakolo kavuma be babadde abagenya abakulu baluuna bakusaasira akalera omuntu aba akulaze nti toli muki mu ssaako yange naye nze tekinnumye nnyo ekinnumye nti just omukwana abantu balina oyiga eki gusinga ne ssente okitegeera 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 yali ambeereddeko naye kugamba ate eno ku winning end ate tondeka nga tumaze okuyitamu tokola ki tondeka naye bula ensi weetyo regardless remove omukazi ye wamulabye simulabangako wantu wonna mbadde ne honorable simanyi nnyo bya love life ye naye bangambye nti omukazi muyimbi simanyi yali mu Eagles production yali eyo mu Eagles ate wano e Kampala abantu kikyo bamanyika bavudde
Ai waliwo mwana yampeza alo message nti Lutaya simanyi yamukuba oluyi biki naye abaana ba Uganda bazibu sijja beeteekako nti mpika kuuta amumanyi nnyo naye oyo mwana amumanyi njagala nze ku respectinga justice honorable n'omukyala we kubanga nze omukyala honest simulabanko simumanyanko ng'ayimba ndabye abayimbi bangi simuwulirangako gende makindye obuuze era eyo gye naagenda bamumbuulire ab'okukalenda awo waba yaliko mu Eagles naye nga kati abeeyo bebayinza okumbuulira ndiwo enajjeera okitegeera kiwaatule bigayi tekyewuunyisa okitegeera abo baddebi mukazi mulungi akoze naye ate buli mukazi aba against time bigayi akyalina time okuggyako nga Allah amujjuludde Big Eye akyayina time n'omuwala anaafumbirwa Big Eye ayinza oba ali mu primary yes Big Eye akyayina time nnyo tukyekiraga Big Eye nti nno omuntu omuwayiza abalongo omuwayiza badonizera ebyo byonna abawala abato beeyongeraga mama tufumbirwa bireke bireke nkugambye ne Debbie namulabye yanyweme nnyo yalabise bulungi time gyalimu gye bayita prime time muwala woyina ofumbirirwa kati wabanga omusajja gw'olina ali mu level za Big Eye nga naye ate akyabala bisinga wedding kuba ye Big Eye ebya wedding alaba nga bitono nnyo muyimbi kigoyinza okugamba ebya wedding nabibeerako ani abo badde birawo just baagala kwetawaanya mu mitego mulume muyimbi kyafaanana Big Eye gwe golowooza nti agenda kukola embaga kati taliwo amuyimbi okukola embaga amala kufuuka kikamulo bamala mukutula tolaba Sindi amukutudde olwo goodbye oba presenter wa TV abo totawaana kubanga ziri marketing sites yes omanya abantu abatulaba ku TV Faruku nze isima kati omanya abakazi abanjagala once you appear in public consumption people start to imagine okitegeera kati liye abakazi abaagala isima nga awulira ayagala ani mufuuka marketing sites obeera ku site ogolowooza lwaki baleeta mulungi TV yinza okukuleeta ng'oli mubi so that you use the platform to market yourself as well si kwetunda nti bino ebyammwe ebyekiyayi naye marketing yourself to higher standards TV ekola okitegeera era nawe TV personality omulaba nolaba eddala nga so Big Eye alina time bino tebimulya bimulyako ki omusajja yalaze waaka yes oli atuusizza yes nzikiriza Big Eye ayinza oba talina ssente zikola ogwo muki mukolo naye ate tegumukakatako mweno time akyalina obudde emyaka nga 10 emirala ahead sia OS yeyita mwana mutato olwo Big Eye anti mulangira Ssuuna wagambye ati abayimbi abato nkutidde mulangira Ssuuna wakati go wakajja wano wakati adayinze viyezo style mpaka yakona okukwekona ngenda kubuli abakona abayimbi Big Eye era gwe tomuwa amagezi kuwasa ssaawa ate lwaki muwa amagezi okuwasa njagala muwa time kola luyimba luli inspiration okola video ya kabi to break through kuba kiri kyayagala bagamba Big Eye bikiika kati ko kirabe bikiyogudde bukuyitako buli ajja kuyita mu ngalo bayimbi bameka batalina baana bbali bameka tebaliwo bamegwa abayimbi bonna balina abaana ki ebbali gwelinda nga bonna alina abaana ebbali ne Bobby yennyini principal bamugambako omwana n'amukkiriza nga weerandani DNA yamutaasa nenga yali amaze omukkiriza abasinga balina abaana ebbali erikatala babebe kulu ku myaka gyaliko antula bebe kulu omulaba ye number 1 okuba n'omwana ebbali Hendrix agenze bebe kulu okuba mu pikikyoko gibuilding nga ayina Hendrix Chameleone ayina Aira okitegeera Kenzo ayina Maya radio ayina abazungu edeni maka ayina Mono Mbabazi Wizo Vampino
aina muwala wa muganda wa Silvia ina no muwala e Sweden kati ani gwe mwagala babalutaya osimanyi aba Eagles bamayinja ate kati banna bazula bakafeero buli station wayimba n'omukazi omuyimbi abanga muvuzi wa tule so echa big guy okubeera it is even okay for Debbie kochitegeera to ease off himself ku big eye shirungi nti kayina target awatuufu zala mbakazi abali independent self sustaining kati Debbie omwana tamulabiri ajja mulabiri doni zala tamulabirire bo balina okukakasa alinga Josted Josted ate oba weesiimye oba waleetera bakuleetera n'omumbowa abasitula abanaazi ate n'avayo naye n'agamba abaana mbagala kati oyo ye mumbowawo omukazi bw'oba omwagala n'ebintu bye anti era ye roolo ya Josted bw'otakola alubamu eneetunda ku iTunes oli mulalu toyina omumbowa waali abaana abanaazi ababuusa abeebasa okitegeera kati ki omukazi olusani yalutambula okitegeera kati abakazi bakozesa using kati oyo enule agenda kuonona emyaka emirala eki aweza asatu nga talina kyafunye mu relationship anti temuli kalungi which dream ng'omukazi bamubuuzaga nti is the one behind the brand pushing si tuli ku brand ate we yagamba ne ku Josted ova omuntu addamu statement ezimu yatuuse ku TV ne bamugamba bali balwana naye sibimanyiiko ye wiina tayagala manya kati oyo Kadashi oyo simanyi Prima Kadashi mu Nsania kati oyo ali mu idol wa zali ye idol we eyisime kirala kye nabadde njagala bakazi ki Bad Black agekolera Bad Black agekolera kuba yamanya line ye gyalina okukola ki okuyita agekolera ajja kukubawo ekigambo ekinene ajja waayiriza omuntu okitegeera asobola ogekolera is a newsmaker zali newsmaker okitegeera agekolera nga teyeeripye naye era naye mulongolaani waliwo egafaafaamu okusinziira ku kiraasi naddayo gye gava amanyi okweripa amawulire ne gamunoonya yekka naye waliwo okugamba ku level ye we gaba nga gasseemu nga wabadde noono omuzambiya omugambiya omuddugavu awo nalyoka addukako ewataata abaana ku Netflix awo ne gatumbula agasemwa nga tegakyaliwo pojjawo ng'apositize ku baana naye kati ate n'abaana abakompiitinga ayina kapasite ye ekola amawulire ziwena bakola amawulire oba agagala babi agakola ne kati waliwo bo okusigala mulayi tolina okuba weekutte ku muntu ataliva mulayimu ki Debbie yennyini Donizera abo bonna beekutte ku linnya eri awa Prima yitira ku kya Josted kino abo tebagakola gajja kuggwawo abantu ensaniya bazitandise Faizo Kafe yasiiga ensaniya nkugambye time overview takyayina bintu kyonna kyayiza kukolaga bannayuganda kyebatalabye tagekolera amawulire agakola nga ali ne ba Brian zaga gali corporate ne kati ensi yakula teri kwago erigaliwa ga bulijjo bamutemye omutwe bode ebitomedde kati ago mangi nnyo gasaanikiraganaga Brian t-shirt Donizera gakola nga ataddemu ssente kunaaba bwereere kwekubya biri mu Vegas naye ku end of the day akomawo nga ataddemu kintu big eye talabirira baana yantama eyo kaadi y'abakyala gyakola ki gyapuleyinga yemutambuza ne Gulix gyapuleyinga ajagala nnyo ate Gulix alimba yagambirawo nti sya mubuuka mutunoonya yakola sente kunyirira najja ng'ozuuka n'obwavu bwo Gulix yasobola gayimiriramu nga tayogedde ku Segirinya kizibu gaba tegajja kugenda kubanga Segirinya kifa kita nnyo ku Gulix ayinza okuta era alina okuozinga nga wakazi wa Segirinya nkutidde atayinza gakola ayo naye tegagaana agagezeza takyagakola kuba newe yawasala badabe era tegajja gakomaawo kweli ate galuwa gakola ayina kwekwata ku
ba celebrity bamayanja we baata nagati sawo ngenda nani yekwana kugulu nedio wane bigana nenga inolemera mu maki mataala gano mazibu bantu bagagala nefe tugayina mbuga ali atya agakola tagakola nera mbuga takyagakola yanga ku rate kwe yalinga socialite TV is expensive ndwawo nomulaba mbuga ne bebe kulu agekolera oyo showbiz master oyo showbiz ji master agamanyi nogabala agabala natekawo bebe kulu list ne batambula wiki akola nago omwezi agakola anza nogakolera Bobby naye agakola kamilioni ali atya mpozi ngata akaddala ne tutambula wiki amatu kulu gakyuka Amiri kwesiga izokyuka ebirundi 3 twagala bebe kulu nga bwana kwana Amiri yani kikoze naye takiconcentrating ako atekawo bebe abala social media amala mawuli agabala amanyi tulegata mateeka miliyoni ye kamiliyoni bwemusanga mu amawulire nga mukola bwemutamate musanze munga yage ngayongera tabi concentrating ako nnyo ayina nnyo kamiliyoni tomumanyi kamiliyoni mukola alagadi naye tagekolera kujjako nga bino ebya music ebyo kunyonyola ne bino ebizeo ebibadde eggulu otherwise kakenzo kagakola keza ayina ebintu byagakoleramu ayina ebintu byagakoleramu n'ennaku zino gadde gagwa kyovola yagenza akole simanyi remix tupate yali yamugoba ddala is nothing wrong with writing another candle omwana bulijjo ng'alinze omukulu ataaganire wamu naye gw'olina miliyoni views naye ekiyinza omwongerayo tugende wa OS yalaze ennyumba muganda wange ennyumba gaggagadde wagirabe ebintu bya OS mulekeraawe abayimbi ebintu ebyekisiru ebyedda olowooze tuwona oba oyagala okukola amawulire ogende weerippe waati Anson bwe yatwala abantu ku nnyumba nanyini nnyumba n'akubira zokkola gwe wenyini wakavalinga enju ya Anson nanyini nnyumba ne bakuleeterako mpingu nze emimanyi paluku tebakusibangako ng'oli ku nnyumba ya Nsoni olambula tusimanyi we have come to the mansion mwayiga mansion omuntu yekka abalina ennyumba baganda ba Bob Wine baali be balina amayumba okiwulira gamera kiro ngamayuuni nange nabawulidde ti anti babuloka bamubanja kati babuloka be batadde ekiwandiiko yiga okuba ne honest bintu bingi byoyinza ofuna mu nsi lw'amazima nga tosasulidde wali abantu nze nategeera okumanya amazima makulu nasoma ne mukwano gwange bamuyita Kasumba Isima abeera Abu Dhabi okuva mu we tusomye mu secondary Kasumba ne batica bamwesiga n'essomero Kasumba ng'awola batica taata we yenanyini Victoria Paints nga bamuleetera ebintu bingi nnyo ebyokulya mwana wa mugagga naye nga Kasumba ekintu bwesigwa nali nsula ne Kasumba nengenda nenfera omwana emitwalo aga nendeeterako Kasumba yenga Isimalia sente zo tofaayo Kasumba nga tali alaamu okiwulira Kasumba bwe nali ngenda ebweru tulina bakwano baffe tulinga bana naye nga bazadde baffe beesiga Kasumba osinga ffe era bwe nali ngenda ebweru mutabuliki sente za tiketi teyazimba yaziwa Kasumba so omuntu ow'amazima omuvangako galwawo naye omuntu w'amazima agalyako yes mu driving younger generation bukyamu bye bimugenda mukola omuwala najja omusajja naggulira ennyumba notandika okugamba abantu mbu waka hard simanyi music I worked hard day and night omuwala alowooze nti muli sente muki wajja sente mu music omuntu akwagala aggulidde ki ennyumba okiwulira omukazi akwagala yazimba ennyumba
owakyawo oli nodda ku ono okitegeera kati wozze ku ono osanze ayina eki ennyumba bw'oba n'omukazi mulaavu era otuukanga buli kimu kikyo kiyita kikyo naye nga si mpapula ziri zennyini kati byebyo ebya os okitegeera simanyi ninako studio simanyi balina ki wowe zaana nga tonnagira oti ebintu by'omukyalo ebyedda ani yagambye ofuna $1,000,000 ku myaka 6 tokola tobizimba oba tozikunyumira mulekerawo mentalite yedda okitegeera okwogera twayogeranga ebintu ebyekikulu nti nze wentuuka ku myaka 3 njagala nditayalinga okukola ku 35 nakati tukyakola so we dream kyobola tukola ki resolutions alimba ennyumba ya Sugar Mummy ennyumba ya mukazi we gwali naye kati kubanga batambulira ku maanyi ga Kiwato sango bamukyawa wafuna omusiraamu ng'asiramuka wamukyawa ng'afuna omulokole ng'alokoka wafuna omusawo omuganda ng'akola essabo webatwe batambula kati waliwo abakazi abasuubula ekyayina obutimba nsawo biki ne beezimbira amayumba gaabwe naye nga kati kamera zaasukka ayagala girabako eki kyosinziirako okulowooza nti ennyumba eyo si yasu statistics ndikola bicom external nsobola obbala time frame baggalawo ebivulu nga si y'omu ku bayimbi ababuukingibwa emiliyoni Mulangira Suuna the good nice looking the good singing artist who is Aniraki underrated over Aniraki underrated kwata iza ku underrating Suuna ng'ayimbye but Aniraki nti ne waayimba ne Spice Dano luyimbo olutakola ze kugabi yakayimba ne Spice Dano goluyimba oluwulirako terwatukadde kaleero aina n'olwalutalo terugenda nga wadde mukono kika good and lucky later factors eziraga tisune nyumba si one anti nkugambe nti bagenda osibawo twakamala mu covid emyaka ebiri bagenda osibawo nga tali ku bayimbi bapangisa kakadde nga wameka 3 nga ate embaga ya mukwano gwennyo kati sobola yimbira mitwala 3 lwaki $10 Suuna ali mu millioni nga 2 ewa wamubuukinga wa obuntu obuli wamubuukinga wa Suuna ali n'okubanga ali mu millioni nga 5 Suuna abadde ayimba ku otosipa bayingirira 2,200 kati ze sente mmeka abantu abera ku otosipa kakati kale katukamubale katugambe nti at most 1 million nenga mu wiki bamubuukinga we emirundi emeka kakati ekyo kimala bamaze emyaka emeka ebiri yatandika ne online concert zino zimwalaba nero okuba ali Aniraki era abalala bazikola ebitiibwa ne bigenda gye bali Bobi Wine yakikola anti nazitwala za Bobi Wine awo n'akomplaini nga mwamulaba n'avuma bannamawulire okitegeera buli ssaawa ayogera ekintu n'adda mawulire ne yeekola ki ne yeetonda yagera ne kumwaza mutya n'alaganga leediyo we yamubba oluyimba lwa nakudaata leediyo n'amugamba kati kola olulala kola oluki olulala so time frame talina wayinza zimba ekyo kizimbe kyetaaga kirikwayalinga essente ng'olina follow back position abadde akola omumanyi nnyo talina bizinensi kyanti olewo omusajja n'otulaga ekizimbe ng'olina adiwe yakubi biri osooka tutulaga ki nga nina adiwe yennene nga ndi os nga sente zivaamu mwezi gy'ekizimbe ku kizimbe n'adiwe amawulire nsooka galaga ki kati atulage side business tugirabe tumuteredewo n'ennyimba ze nga ziri ku iTunes ku Tidal ne zonna sente ziva ku YouTube tayinza situla musingi gwonna ogw'ennyumba tasobola namulaga ayina ne Range Rover ayina n'emmotoka empya gye yayingizaawo byonna ebyo atugamba bigambe ze owambuza ku mmotoka nakugirayo ki gwobirabyeko emunanyini motoka agibuukirako bamubuuza motoka wadduka wagibuukira emabega wagikuba waggulu oba bamugambye genda jjooza sikitege omaye olwoga agenda oyoze emmotoka point eri nti people should appreciate times ze balimu teweeforcinga mu mbeera be yourself tewali atamanyi nti Mulangira Suuna akola ki
ayimba nozimba ekyo ekizimbe nobanga tolina studio na byuma na kamera kyogamba ko ekyo ekizimbe ne kamera zingeza bebe kulu ne studio suna nga producer yeetaaga ki suna talina studio eriwa suna ina studio producing ennyimba ki aba producer abaliwo naawo bawulira atin nasim good omuwuliramu mba producing ennyimba ezikola ekizimbe kyane ateekamu ssente mukazi era yagambye kati omukazi wange wabanga alina ssente musango ebya mukazi wange nga anyigiriza okulaba nga adda ku kituufu yennyini yanyukiriza nti kati mukazi wange waba alina ssente musango nga mpadde so yakoze ensobi okuvaayo ebyo si byalina otulaga ebyo byabayimbi nti jeza bafana ekitegeera tulabe OS yayimba dde okuva ku baleediyo kati ate saa zino zatandika otulaga ennyumba ate natandika okwewaana baleediyo bakola 10 years of radio 10 years of Kenzo 10 years message ye yabadde egenda wambu otuuka kwana nga tonnagira simanyi watulaga kalituusi atali wuwe oyo tasimbanga kalituusi akula otuukawo nga wa muyimbi aba yakamuleetako kamera emirundi 4 okuvanga mutonga okuvanga amufukirira zekwateko nkugambye ennyanya za lutalo zonna tuzimanyi okuvanga aziteeka mu ttaka Levikson ali maki kabaka amagi era yaganguza amagi 10 tule 10 omuyimbi naye buli muyimbi alina olaga ebintu bye anti show business gwabikulaze kubanga gwobimanyi naye ti si bya kamera era bya kamera kubanga towabikwata ajja biraga ati walitayibera wanaakola longi buli muyimbi itiba kimukwata kuba oli walaga kyekiba forcing ofuna emmotoka tebazipangisa nga si zaabwe zaabwe abo abayimbi abavuga emmotoka zaabwe si zaabwe nkuba egezeetonyola be bamanerendezi oba zisika nkubudde show business alimu ebintu biki bingi kati womwekakamu otomera kuba ojjasanga abaana babagagga bamuyingiremu nga ye talina buzibu mu kuvuga benjiro nga byaddala kati ate industry ya Uganda esitula munaku kati olina olaga nti kati ensitudde ndako wendi kyekireddere bagula viki nti nyumba njiguze nguze emmotoka ennene naye nga ate mabanja anti kubanga olina olaga bafaani nti no bakugasseeko you are changing kyova olaba abagijjamu nga baana babagagga bo bagwa bugwi kubanga eno industry tesiyakulijjamu nti kweragiramu eno yakusitula munaku mujja wansi wa ku topu kyova olaba bakamiliyoni bwayini epas twamuzeemu weetuti epas yagezezaako tu insinuate nti tvs zikulyetinze simanyi ba stupid personality biki ndowooza galigadinga ku too much commotion ba blog abenjawulo ze bakipanyza space yes nzinzo kizana naye patent abamu bali babogera nonsense but however a person must appreciate one thing nti buli generation oba buli regime ejja mu dynamics zaki za njawulo one nti file bongole lutaya kadongo kamu bakafeero babasudde abantu abayiyanga oluyimbo lulina meaning wenna n'oluwulira nga walumbe zaaya nabo tebakkiriza nti they had been occupied by a new generation eya jini bituli kulwana kusiba nviiri yabagwako bugwe nabo baga kiki kino kati bano be bayimbi okitegedde nga bwolaba nti katolubwama aba theatre it was new for them nti bakwendanga ne bafuna omuzannyo ne bagulyasinga emyezi 3 ne baguta abantu ne bagulaba nabo taiti bamanyi nti bayinza okubanga they can be taken over by mariachi ajja n'atandika zino obuzinya amazina n'anyenya akabina n'ayogera byayagala n'agwega so they also have to complain about mariachi era katolubwamu omuwulire abeera bitterness eyo akati ne epas yali tamanyi nti time ejja tuuka tv nga tezikyaza bayimbi nga zikyaza babloga buli emu ejja ne dynamics zaki naye gwe gwesanzeewo oba olaba bino nga byaki byakisiru kati olaba amazina g'abaana ge bazina kati nze isimandayadanga ensi ebadde ki because it is upon me to appreciate the new dynamic ekoze eki you are either in the ring or jump in the wing
okitegeera kati epasa alina okukkiriza nti kati ekyo kyalaba nga stupid abantu bo kye baappreciatinze bakiriko nnyo kuba katuwadde mu covid-19 nga balaba baani wakula omanyi tv zikyaza baani abapoliticiani bayimbi ba tv personality today nga tetuliiwo tezirinawo business babakyazi bayogere ekintu byakwogera si kuyimba okuyimba kufaananamu okwogera naye si kyekimu waliwo abaageza kwogera nga okuyimba siraba nakyo zimusumbuwa wanu yabadde ngaeyeegamba nti y'omu ku abo ba personality because makyazi waali nga alina numbers nyingi kizibu nnyo ali good in eloquence ng'ayogera bulungi naye era naye akyuzinga comedy n'agenda mu boxi za Jumia n'akola ki mwanda we n'afuuka comico lwaki tasigala mu suuti n'ayogera nga lyricist epass biki ebintu ebiri inspiration because ababiraba baki abo baba abatono naye waabuukira mu boxi za Jumia n'alira muri baga ne yeekola obusolosolo obulango ng'afunye so talina kwewuunya nti n'ababadde bakola obulango before obwa Jumia nga batwagamba maybe this is the product nabo beewuunya engeri gyali nti abasinga ng'agudde mu box alinda baga yeah the new dynamics of marketing kubanga naye asobola akyuzingawo obutayambala suuti na tayi ng'akola obulango bwa Jumia n'abukola the comedy way naye Jumia tebugaanangako kozi bugenda fa byebiriwo omanyi musavu wazambu namungi w'omuntu abantu bali mu tenti tejjudde kujjula nti namungi w'omuntu bayimbi bameka bewalabya bameka baswaba kasumba swaba kasumba gwe nalabye kabako ne epas ani omulala bagundi gani ba topic kasente baminalo fikfa maika bona babaddeyo muganda bajjuze ekisaawe abo nga bayimbye bajjuze ekisaawe kisaawe kyolina tuteekewo ekisaawe bakijjuze kikyotegeeza siba yabaddeyo Rema ayirina mubiru misaaki kati twogera ku bayimbi tutandikira kwani watwatandikiddewo kazi bwekkapo simanyi swaba kasumba si kuvoola mitendera gwe gambye Rema yabaddewo Vinka Liam Voice Victor Cruz Kapeke a new generation Sama Soja wabalabyewo John Black Lutalo mwagala oleeta emisango mugaye nti mwade muyise bakulimino naye ab'emitwe eminene ng'oga nti nayise abaana ab'emitwe eminene naye togatta kintu bayimbi n'okigatta ku buli omu ojja nyiiza balemba kubanga okuddawo gaye kazibu ekkapo okitegera nti sibayi bamuyise kati ate maanyi kigwa owalabyewo ti forces z'abayimbi kyekyabaddewo miitingi y'abakyali ba Bobi Wine once in a while Azizi teyabaddewo Azizi alina obbaawo bitone yangamulo Nina Rose epasi yanoonya sympathy kubanga mu bantu ekyagaanya okukola ki okunnyikira nti baluzungu epasi aliyo mu bantu ku ground omuntu wa wansi mwawene eri wansi kaleerwe alikololo obuziga Bulaya gwe twakati genda omukolemu ekivulu ekatosi oba kwede ni olabe nange nkole gravity opposite naye ikugambe notegera omuyimbi alimba tukati epasi kyanoonya akyanoonya ate aludde yayina values kuba ne ku musolo gwa OTT yakola ki kati ye epasi yasoma alina values zalaba mu Bobi Wine okitegeera vis-a-vis government kati awo agendera n'atuula eri epasi yasooka ku gaali ya bebe agiviirako mu music agenda okulaba it takes a very big brand okugetinga against Bobi Wine bebe balina thick skin ne baloyo ki fans kati epasi akyetaaga baki
ba Royal Fans abali loko abali international ayina ne ku iTunes ne loko wanseno kati chobola baye ayino ba wali Bobi Wine abafune bamubale ye game ate yamanyi dynamics yasoma ajja bafuna amanyi kyabala tali nnyo ku kino bano kyebaliko bano bali basibiri mukulumirirwa abantu era abalumirirwa kyegambye nti kati kiringa wonoolabayo gundi dictator Maka abo bafiiringa n'olulimba lw'oluwulira ali ne Bobi Wine lwa values abayinza okgenda okitegeera abaselekita Williams balabye nti bamaanyi naye ba Eddie Mutwe ba Bob Yanga basigadde constant and royal babasinga ettutumu nga ate bana kye bakola Eddie Mutwe wa ttutumu asinga muyimbi kyamaanyi kuba bangi abayimbi abali awo bonna Eddie Mutwe abasinga bonna okakasa Eddie Mutwe ne Epasi bana Uganda bamanyani Eddie Mutwe muteeka wa wanatekawo n'otekawo Epasi ne Nalozi bonna nkugambye Bobi Wine yareizinga mu Uganda yonna Bobi Wine yareizinga erinnya Eddie Mutwe by royalty pika ne Nubian ki era tebagambye nti no Bobi Wine yayise meeting Nubian li kuba Nubian li teyasooka kulaba big picture gye bakola ki gye balagamu ne Bobi nga atabifaako era ffe twamukuba Sweden waliwo yayimira ne Mugisha Muntu Besigye Bobi Wine nga bonna bali mu suuti nga yali mu t-shirt n'obuviiri obulange ne tumuga gwe teweeswaza bwotyo era naye n'atandika obusuuti Nubian yetayogera n'atandika ng'ofuna akazindalo kati Bobi yamusaamu ki confidence bawulira nga balina voice mu bantu. So Eddie Mutwe tomuteekako nina ne Epasa ayimba nnyo abadde asinga nnyo Nubian nnyo ne Nubian ali wala nnyo mu linnya ku Epasi wansi ne waggulu nkugambye bino ebyokusiba byabaleetera okumanyika okw'enjawulo okiwulira n'okubeera Royal ne Bobi Wine bannayuganda mulimu nti buli muntu yeetaaga mukwano gwe nga Eddie Muki nga olaba nti buli muntu yeetaaga omukazi nga mukazi wa Kabako baganda bange naye nga ate tebakyalina music abo bali Nubian bali babiwummula bayimanyi zaabwe za lege ku lwabwe so ekyo kyekyabatutte nga temuli nnyo miini temuli kubanga oyo Swaba Kasumba yakawaayo fayiro ziwano eggulu weziri ez'abasiraamu kati abagamba nkubuulira yabadde eggulu yabaddeyo ne fayiro ye gyeri ng'agikoledde ku basiraamu music w'abasiraamu kati anaabagamba ki kakazi we Kapa abadde eggulu yavudde eggulu yabaddeyo eggulu babaddeyo eggulu abo bonna babadde eggulu ati ani amuyita bakyamujjukira Nina Rose kati ayina ebizibu empewo gyefuuwa gy'agenda Nina Rose alinga bagula esikaani atya n'abayimbi tugende eno kalokasiita yes abayimbi abawala abatalina management talina maanyi galijectinga weevu bamuga gweri Bobi nkutidde abawala obamanyi nkutidde ojinda lwakuba eggulu ani bamuyise buli bakola lisita abawala babalaka mu makeup tebamanya bino ebyokgenda ggulu n'okumiitinga baani obiraba nnyo abawala bano abali bashiba baspicy because babyankukutu weetaaga okuba ng'oyimu emisinde edduka wano sanga gundi njangu mu mmotoka ya palaso tugende wakabiri okitegeera so that's why tebagenda ate tebalinakola impact mubayita abayimbi okubalowoozaako nti bayimbi genocide tamanyi nti Nina Rose muyimbi tumalirize waliwo video zenaleka kati ababloga b'ebweru bakole babloga b'ebweru bannyonnyole z'abalwasa simanyi yagize ati kati ndi president waliwo ensonga z'ebinoleka Jambiya bizzeemu ze neewuunya abantu batemera ddala abantu oba kiki waliwo ayagala okusuula gavumenti ya Museveni ngawe batta abantu si byekusaaga abantu babattira ddala batemye wano nakate ate batema abantu bakulu ewabashiru wali neiba wabashiru bamuteme ne bamutta eva bintu ebibaawo nga gavumenti bakagironda bateekewo tensioni
eno bakuba bajjeno baagala bateekewo akagugungo ayinza oba waliwo kalebo group Museveni yimbula ag'omuttaka ne mu bbanga General Muhoozi Kainerugaba you are the command of land forces tebajja tema abantu ng'otudde ebbombo oyina okukomandinga battalion y'e Masaka ba DPC simanyi gwe tumwine RCCF ky'okukwata booda z'abantu genda oyita aba LDU batambule mu Masaka mu kiro tulabe leero omuntu anaatema omuntu n'atema omuntu ng'asuddewo n'ebbaluwa ngero okera mbuno ndi mwogezi wa president e Masaka simanyi nkutte booda simanyi terikola please mweddeko mukwatagane ne church LC1 DPC diso miso wi mwenna bali ku security mulabe nga mumobilizinga abantu mwegate n'abekyalo otherwise abantu bajja kwekyawa oba kuba omukulu emigga ala diso yaga abantu abatta bana abantu bavaawa polisi babayita mujjaleti simanya mafuta gawedde ala sisi we Masaka sebo tumwine abantu baffe tebajja kufa bitaliimu tojja vumisa government ya Museveni ebyo ebifo bya RCC tubikyusa all the time tujja kukwala tukube ogenda obeera RCC we Kalamojje faba government munya mukube Kalamojje tomanyi transfer tukukwala tukujja tukutwaleyo gye baali batwala Kirumira ekiwulira Buyende nove Masaka mugamba kafi wali tuyina diso tuyina iso tuyina miso oli Masaka tuyina battalion nambe ziri e Masaka lwaki temukwatagana ne tumanya abantu bajja lowooza mutta abantu oba mwagala kubba ttaka kale banna abantu bali atiresi muti omuntu emyaka 68 omukadde bakuwa n'ebbaluwa si kubba ttaka okwo bakuwa ebbaluwa ne bagamba leero tukomye wano enkya tuddako ngera muwoza isima simanyi toli mu nnyumba yo gye wazimba ennyumba gyeri eyo emukono naye nze isima kambeere mu kikomero mweni na safety okitegeera naye nga byanakyambadde ebyo byetwawulira entebe Museveni olwavayo ne biwola ne tubiwulira simanyi Kayunga batema abantu simanyi Kayunga kati tibatema abantu e Masaka every day one day mulekera out to stigmatize people twakava mu covid ate mu stigmatizing abantu n'amajambiya ani atema abantu bamwine DPC Masaka meya Masaka ebyo byonna bitongole bya government anti mwenna muyina okwegatta meya Masaka deputy mayor simanyi kansala LC1 diso miso wiso LDU mutubuulire abantu bababeera mu nnyumba ssaawa emu eyakafyu ngera muli bakambwe ennyo ku biragiro bya president ani atta abantu mwe musigala ebweru kati awo tugambe ani atta abantu nga mu nnyumba mubadde bweru ate bamutemye ani amutemye ate amutemye mutalabika n'otwala akabwa kamu akakonzibye tekalidde mmere ne keesiba ku mupaapaali omuntu bamussa embwa eyinza ota okwetoolola abantu wamu balese embwa ejjudde rebizi mbw enoonya bakulayimu nkulayimu ki yetoolola mupaapaali nti yakulayimu yaleese yawaka bannange mwetereeza abantu baffe kibi okuba nga tulina amawulire g'abantu okufa all the unnecessary things bamwine tubuulire woba yeggoosigala ebweru ng'abantu obakutte kafyu bw'otugaa nti yeggwa atema abantu tuba bakyabu ate kubanga atema temulaba muntu kyadduka village ne village naye atema wano n'atema wano n'atema ebyalo bina n'adduka nga tewali amulabi abantu bwe babeera ebweru nga bakola kati woba tusiye bo tulaga atema abantu